Abamu ku basuubuzi abakolera ku Akeedi KCCA ezaggaddwa olunaku lw'eggulo babadde balowooza nti byakunaanya, kyokka kibaweddeko ne leero bwe bakedde nga bakyali ku muggalo. Ffe tuli ba bidolentawe, tuli bapangisaabe. Ffe yali tusalidde amagezi n'abeera organized n'abasajja ba State Council ne bajja ne baggulawo ekizimbe. Bangi batudde ku mbalaza z'ebizimbe bino nga bwe bafumiintiriza kye baliko, kyokera mu mbeera eno tebalobedde kubaako na kye beegulira kulya, wabula nga bwe bakubiriza bannannyini bizimbe bino okutuukiriza KCCA ebyeyagala. Banguye mu nteeseganya zaabwe nabaki n'aba State Council basobole okutuukirira kuba abantu abamu ssente bazisibira mu maduuka tebalina kyakkola. Eno kukupa kompleksi naye abasuubuzi baayo tusanze bibasobedde. Naye munnaaye nga bw'omanya amateeka g'ennaku zino toyinza kumala geetantala n'ogula edduuka. Ekifo kikyafu nnyo tubanga abakolera latrine wakyafu nnyo. Ate y'okujuba guest house abaayo bagamba nti kituufu ddala bakolera wakyafu, wabula nga baagala bannannyini bizimbe bino batuukirize KCCA ebyeyeetaaga. Kubanga obukyafu buyitiridde kituufu, ate epidemic disease esitudde ejembe mu kibuga. Abalala ku mini price ne kwaliseo bagamba nti singa KCCA etegulawo olwaleero bagenda kwesitula bagende bagumbe ku kitebe kyayo. Leero olunaku lw'enkya tulina enteekateeka egenda ku State Council tubuuze Jennifer Musisi atubuulire ekyatuggazaawo. Bagala tugamba income tax ati ssente zino azijjawa ne renti tumujjewa nga tetukola. Oluvannyuma tutuuseeko ku KCCA abagagga bannannyini bizimbe bino gye baakedde okugenda okwegayirira babagulire, era ne tusangayo Drake Rubega nannyini kwaliseewo n'abaako byatunyonnyola. Tebaagala mazzi masime mu ttaka, kye tukkiriziganyizza ne pampu tuzi withdrawing. Hei, batuwadde permission okugulawo mu dakiika asatu. Kyokka KCCA egamba nti yadde nga baliko bye bakkaanyizzaako ne bannannyini bizimbe, wabula tebabawadde lukisa kugulawo okutuusa nga batadde mu nkola ebyo bibasabiddwa. Amazzi ensulo ezo tukkiriziganyizza nti bagenda ziggalawo. Si kuggalawo kuteekawo kintu kya kusaaga, naye twagala bazimbireko concrete. Naye era okudisconnection eno egenda kubaawo nga naffe weetuli. Kati kikyali kizibu okumanya ddi lwe bagenda okugula ebizimbe bino okusinziira ku bukwakulizo KCCA ebwetaddewo eri bannannyini bizimbe. Dini Lubowa Sava, NTV Akaungezi.